Yesu tegede mazalibwako abaana bo baba wasiza kiki ekyabaddewo onyambye onyambye Yesu onyambye se okumye Yesu okumye onyambye Yesu onyambye se okumye Yesu okumye awezeze emyaka 7 mwegi awezeze emyaka 7 mwetaano laba bwadugida ompadde emyaka onyambye Yesu ompadde obulamu 7 mwegi ompadde amaanyi onyambye Yesu ompangazisa Mukama onyambye omponyeze endwadde onyambye onyambye Mukama onyambye Happy birthday Jaja Happy birthday Jaja Happy birthday Jaja Happy birthday Jaja Yesu okumye onyambye Yesu onyambye Yesu onyambye omponyeza akabenga Mukama onyambye Yesu onyambye Happy birthday Jaja okumye Yesu onyambye Yesu onyambye erinnya lya Yesu lirikuumye omukyalo oyo amaanyi g'olaba alinaago abadde Yesu liwoma erinnya lya Yesu ng'aliwoma liwoma erinnya lya Yesu ng'aliwoma digida liwoma omulabye erimwadde mu bubuza liwoma erinnya lya Yesu liwoma erinnya lya Yesu ng'aliwoma abakadde batusazeeko erinnya liwoma bannange liwoma okusinga omuzune n'enkoko erinnya lya Yesu ng'aliwoma siriba erinnya lya Yesu ng'aliwoma erinnya lya Yesu ng'aliwoma liwoma okusinga omubisi gw'enjuki erinnya lya Yesu ng'aliwoma Happy birthday omuceere n'enkoko liwoma bannange liwoma erinnya ng'aliwoma wangalira ddala obeere mu Pentagon ozine liwoma okusinga omuceere n'enkoko erinnya lya Yesu ng'aliwoma liwoma okusinga omubisi gw'enjuki erinnya lya Yesu ng'aliwoma liwoma okusinga akawunga n'enkoko webale jjajja w'abaana
Tweyazege wajjanga okaaba najjanga nkaaba ngenyanga tonyambadde ya bbulu endala ya lwedi ate nga kale akakoba kakaveera nenjija wano natuulanga wali eri naye negamba Mukama omusajja wange yafa abamunda omponyeza amasasi onyambye naye taata nange njagala okubeerako obulungi naye Mukama mukusaba okwa wano Mukama essanyu ndifunidde wano nze nakyayiwa buli omu ate we nayina ewange nabajjanga nembasembeza abamu nempeerera nembagabirira naye bwe batuuka mu kabi amaka ne gaggwawo omusajja ng'agenze yasiirawo embeera naye kaakati nsula mukazigo nakwesindaba kuzimba sinakufuna sente zizimba naye ndi bulamu ekyokusooka bulamu Mukama ampadde obulamu Mukama ampadde ate anfuusiza abooluganda mu kyaki eno buli omwanda bakyaki jjajja muganda wange maama wange naye Mukama webale sina kyakuba sina bingi sina kyenina naye okujjako okwebaza webale taata nze kyenva ntambula mu nkuba ne bagamba ati ogwo omukazi onyoonyaki abamu ne bageyabo okukyalo waliwo abampita nti aba akakazaako kalogo naye nkate wendogera weewano nekubadde enkuba njija wano ng'enkuba nenjija mu bitoomi ebingi mbeerawo ne mu nfuufu mbeerawo naye Mukama webale taata webale ssebo webale mukwano webale taata wange omulungi webale taata webale gwayinza byonna taata ssebo webale antuusiza ku nnaku kuno nempesa emyaka 75 nze nina amaanyi okukola kwenfuna esente nga sisibunyani mu kyaki baganda bange kumpa ne bazzukulu bange nzifuna mukwoza nenjoza engoye nefuna ezindeeta wano nefunako n'ekyokulya naye Mukama webale ampa amaanyi asiba amaanyi taata webale eba singa sajja mu kyaki eba naali badde ntya kubanga wensuubira taata Mukama naye omwana wange yaŋŋamba naye maama ebyo byolimu ng'ogenda nga tugenda mu busabo mwe twesonseka naye maama okola ki jangu wano waye amatendo gaffe Mukama jangu olokoke maama era kwolwo we najja nasanga mukulu kayizi nandokosa era kwolwo nembatizibwa naye Mukama webale sadda mabega webale ngumidde mu kyaki muno
webale netuzunzazunga webale taata ekitiibwa n'amatendo okiddiza yesu mukama taata akumpere mukisa pasita webale kutusabira webale kutuyigiriza kusaba webale taata webale siina byenyumya bingi webale kijja kutobayo omutima gwange webale omusajja we yanfaako abantu bonna banzinuka naye mukama yeebale yamponya kubanga abantu omusajja ne bamukuba amasasi ate ne bamusala olubuto ebyonna ebiyoola weebale yesu ate nakuwangaala era emyaka mukama ngimusaba era agimanyi nakuwangaala nakubeerawo mukyakyo nekatago nagizi bajja gisimba nakugiziniramu zewenva nsina amazina sinywanga ku mwenge naye amazina essanyu lyenjija wano yerinkozesa n'enzina nenfuna amaanyi sinywanga ku mwenge sikubanga ku nnongo naye mukama yeebale yebale taata webale akumye webale taata akumye obulamu bwange taata nzaani taata amanya agange nze Maguleti namakula nalongo nebale yesu webale taata webale ankumye mukyaki muna bwebulamu bwange era nga sinze mu kyaki mpulira bubi nnyo nnyo nga sinze mu kyaki kubanga ekyaki ye maama ye taata nkuyanjogera eki wano wendi wefunidde ku ssanyu nekyo kyantya n'enzireeri nze kankubulye pasita we natuuka ku kizibu bambange baali awo mulago bangoba nesula ku kakiko kubanga mazira gonna genjije wano ngajje wano mu kyaki mukama yansiba amaanyi webale taata webale yesu webale taata taata musimba webale taata Katonda yakutulondera taata mukama osumbe fendige zitaliko bantu ezitaliko ani ate mukama taata ine kyakitegoba muntu ajanga bwali ne bwajanga ali mu nsiina mukama ubwo yadufunira wano n'ajanga talina ngaddo engaddo agifunira wano naye webale kubanga amala abakyaki basembesa bayina abambadde amasuuti bebasembeza naye nange ntulawo mu maaso nekyakyanca webale yesu eyatuwa omusumba waffe atasosola mu bantu webale eyatuwa omusumba waffe atasosola mu bantu ojjanga bwoli nakubudaabuda webale taata webale yesu webale taata ekitiibwa nettendo kiddiza yesu ekitiibwa kibe gy'oli mukama katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli mukama katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde mukama tewali yakwenkana imusa emikono ekitiibwa kibe gy'oli mukama katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde mukama tewali yakwenkana kyogere ng'okijja ku mutima kimuwe mukama katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli mukama katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli mukama katonda osaanidde obumwa bw'abalaba obugadde
Mukama tewali ekitiibwa kibe gy'oli Mukama munnange Katonda osanidde obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana Yesu wange nkwebaza nno olw'obulumi bw'empisemu tebibadde byangu gye ndi mubaddemu okukaba amazika naye Mukama bimpangusisa ekitiibwa kimudire ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osanidde obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda osanidde obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana webale Mukama munange webale obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana webale okuba oluyimba Mukama munange webale obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana Mukama munange webale obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana okuba oluyimba Mukama munange webale obumwa bw'abalaba obugadde Mukama tewali yakwenkana zikubire waggulu eza Yesu wanika emikono mugambe webale service ya leero wanika emikono mugambe Mukama webale service ya leero wanika emikono mubire mugambe Mukama webale service ya leero wanika emikono mubire mugambe Mukama webale service ya leero awooma Yesu kiddukiro kigo kiwanvu lwazi kwe tunyweredde mugo gw'amazzi ag'obulamu agakulukutira mu nda yaffe omubeezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku mukubire engalo ez'amaanyi mukwano gwaffe jjajja baffe oyo bulijjo mulaba bakola gurupu awo bakadde beereere mulimu n'abavubuka abatono abagirimu bagula t-shirt za soloti bo be bazeekolera eyo ne bateekako emiramu egibeerawo omwaka era omulaba t-shirt ebaddeko omulamwa be still omwaka oguwedde twasoma Psalms 46 verse 10 be still and know that I am God era tugumazeeko nga tulaba Katonda myaka 7 mwegi yebale Mukama olwa house of prayer yebale ate no kenkubuulira oyo ajja kufuna ettaka oyo ajja kuzimba obulamu bukyaliwo byebyo Yesu byakola 75 atambula ku kyalo eyalina amaka omwami yafa bintu babitwala bamugobaganya naye ayina obusobozi obusula mu muzigo tasula ku street myaka 75 ayozza engoye ku kitundu ne bamuwa ku ssente kati gwe omuwala omutono ogenda weesuula ku basajja n'okuŋŋaanya endwadde banaakulaba batya ng'oyoza engoye si ndwadde zokka n'okuŋŋaanya emizimu era ku Krismasi eno pulaani z'omufuufu bwe fufululu maama Namakula nze bulijjo simanyi nti gwe Namakula n'okuba ntegedde leero simanyi siri muntu wakwogerera ku malediyo na ku TV byenkola sibyogerera awo naye tukuyise ku Krismasi tuliye ffenna eka
Namakula ne Namakula beeguddeko. Namakula ne Namakula beeguddeko. Ku Christmas bwe tunaava wano mu service tujja genda nange mu motoka yange tugende tulyeka. Tugende tulye ku kimere. Asinga maama wange obukulu, maama wange alina 71. Maama wange alina 71 ate nawezezza 75. Tunakuwa kife abaana b'abantu okujjako okusinzanga n'okutenda. Tunakuwa ki ffe abaana b'abantu okujjako okusinzanga n'okutenda. Tunakuwa ki Mukama ffe abaana b'abantu imusa ebibatu bye waggulu. Tunakuwa ki Masiya ffe abaana b'abantu. Tunakuwa ki Kabaka ffe abaana b'abantu. Tunakuwa ki ffe abaana b'abantu. Tunakuwa ki Masiya ffe abaana b'abantu. Tunakuwa ki ffe abaana b'abantu. Osinzibwe Mukama, Mukama Katonda waffe. Osinzibwe Yakuwa, Mukama enakusonda. Osinzibwe Mukama, Mukama Katonda waffe. Osinzibwe Mukama, Mukama enakusonda. Osinzibwe Omunene, Mukama Katonda waffe. Osinzibwe Taata, Mukama enakusonda. Osinzibwe Asobola, Mukama Katonda waffe. Osinzibwe Mukama, Mukama enakusonda. Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mulungi, kinyweze nti mulungi, Mukama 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 mulungi. Abalungi bangi naye era abasinga Mulungi,
mulungi nnyo tegisinga Yesu omwami omulungi ddala naye tasinga Yesu owange kalala naye tasinga Yesu ono omusajja Yesu takyawa bamukyawa ate na bwe wali omukyaye era mwetaaga nze nali mukyala mwavu nga n'ebizibu bingi nasembeza omusajja Yesu nemuleka fuge akoze ebirungi bingi kwetunula labe sikiriza nate kulabako obulungi bwa Mukama mu nsi y'abalamu. Mukama mulungi ono wange mulungi okwenjogerako mulungi asinga abalungi yakola ebinene Yesu yakola ebirungi ono waffe mulungi oyo Mukama mulungi ekiseera kyonna obugalo nga sibulaba waggulu awo oyo mulungi mulungi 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 oyo mulungi ekiseera kyonna yakuwa mulungi ekiseera kyonna. Haleluya. Susan Makula agambye ssengawo oyo nti ye bw'amalako omwezi guno gwe yasasula mu muzigo alinayo ennyumba ze ekyebando alinayo ennyumba ze ekyebando agenda kugira nga amuwaddeko ennyumba mwabeera nga tasasula okutuuka lwalifuna ennyumba ye. Kale olabye so Namakula ne Namakula beeguddeko. Susan Makula asazeewo omupangisa omu amuggyemu gye bujja omukyalo oyo asenguke agenda abeeremu eno eya Susan Makula gy'abadde ajjamu ssente okutuuka ate Mukama lwali muweeye n'alyoka ava mu muzigo gwa Makula. Ntegerekese bulungi.
akube watali naye ate nange kanneeyame kubanga ate aboolugave gye ndi mumanyi kye bali kati bw'abanga Namakula Susan Namakula bw'abanga awadde jjajja Namakula ennyumba kitegeeza nti ate nze nnyina okumulabirira ebigenderako. Kati jjajja ky'ojja okukola transport wange, emmere yange, obujjanjabi bwange, gwe jangu otenderezenga Mukama ku Kanani. Myaka 75 toddayo kwoza ngoye z'abalala, ogenda kwoza ng'ezizo. Oyo abeera jjajja waffe tumusanyukireko. Tetusobola kuddira jjajja oyo ne tugamba nti Susan Makula amuwadde omuzigo omwana abeera ate agenda ayoza engoye ku kyebando. Myaka 75 atambule nga ayoza engoye ku kyebando. Nange ebyokulya kye nnaalyangako naye kyanaalyangako. Tukwaniriza mu studio za Soti yaffe sebo mwagalwa w'abangi bulijjo bambuuza ebibuuzo ku gwe koze ndi kuyita obibegambire wakola otyofuuka kino ky'olinyabo basala magezi kyoga tugambe twakulaba wano ng'otandika banga tono okyuse ssebo yali omwavu mpulira kati weevuga oli bulungi onyirira wasana magezi kyoga tugambe lwaki abantu tukwaniriza studio za Soti yaffe bagalwa w'abangi bulijjo bambuuza ebibuuzo ku gwe nze ndi kuyita ebyo bibegambire wakola otyofuuka kino ky'olinyabo wasana magezi kyoga tugambe twakulaba wano ng'otandika banga tono okyuse nyabo ye omwavu mpulira weevuga oli bulungi onyirira wasana magezi kyoga tugambe lwaki abantu bakwize sabisalira Merry Christmas. Jenava nage newunya katonga kanji nafuka omuntu newunya nuwebulamo kyekyo kyavudde abange yewunya mukasigo keri akalulu ka Yesu kaliwa Sabisalira
kyonna ky'olina. Shout hallelujah. Sabisanira, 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 sabisanira. A Merry Christmas. Chagenda kukolera wali wakatona chagenda kukolera wali wakatona chagenda kukolera omwaka ogenda kumala kona bujulizi. Hallelujah. Sigara wo. Sigara wo. Salako. Waliwo omukadde b'ekkanisa Mwami Fred Byakatonda. Ayinako abadde naye abadde ku TV obadde temumulaba wano. Kati yatuuse. Naye agambye eri ku TV gye babadde. Omukkiriza gwabadde naye. Amugambe nti bw'oli nti gw'ogenda. Genda ogambe mukadde Namakula. Nti anoonye kyayagala okukola. Muwadde miliyoni ya kapito. Temupapa. Si byakyama. Yesu byakola. Byakoledde abangi. Akyakubikolera. N'emikono ebiri. Ampambatira. Nonya gwagamba si byakyama. Nonya gwagamba Bigida yakolete abangi emikono ebiri yasobola ampambatira abange si byakyama myaka 75 ebyamagero bize Katonda talina myaka. Yesu yakolete abangi aja kubikolera n'emikono ebiri asobola ampambatira si byakyama Yesu byakola. Nze nasuse njale wange enakweluma esikwakusa tunonya mirimo naye kyabula ngela kumacha ngenda mu kibuga eri njiyo obulamu bw'omukyala bw'abeera zetambuza kigere paka mu kibuga bwe nkowa nga ntuula mbigere biwewere mba ntute wansi motoka kwe kupakinga ne bampita tikasa ejangu gutwaleko konsa mukakachi amanyeri nyalyoge intinga yono mbetwalyo urifembi mbetwasirana iyalabanti tekwe kongumya titotyagumya manya
Wanika mikono zinemba wanise mikono. Nemikono ebiri ambatira Yesu yakola namula makaba ifena tetwale bulungi Yesu gwe yacalira kati yali bulungi yeyagala yakibasukeri naye yatambula kacaceyo toli gwe mukole sibyange byagana nasigala kutunula ku byakola tisibyange byagana nasigaza kutunula ku byakola tatya kwagala tasosola mu baana be ekimanye Sinyachama Yesu yakola oyo yakola yakolete abantu nemikono ebiri Yesu asobola ampamba akaluluka Yesu asobola kaliwa Sinyachama Yesu yakola sibyachama banange oyo Yesu abikola yemukama lelo lecheche abikoze timulaye echicha chikola olwalelo oyo asobola abange yasobola munange ayo ulira ekyogamba lolibalomo nange mbeko bulungi bere bulungi wewawa abaana bange nabo bagende ku ssomero essomero weddungi oyo abaana abalala bannange nzeva mu musiko nange mbeereko mu kalina mbeereko ng'abalala bannange tikyogamba luli balomo nange ndere ku baana nange sale ku bange oyo mukama abisobola wekyogamba luli balomo naawe wona amabanja naawe bere mugagga bambi Yesu abisobola wekyogamba luli balomo nange funene ku visa nange bende bulaya ngabana mbalala luli balomo luli balomo luli balomo weluti mukama abisobola ruwanike luli balomo baiti kama kusoleko luli balomo baiti kama kufileyo luli balomo baiti kama kufileyo kama tosinda mukwano Yesu wali abikola itata wali abikola meruti sikazo kukiriza mukwano kubanga Yesu ali kubanga Yesu abikola luli balomo baiti kama bisobola ayagaga wasisa balala nawo muganga wabonetse luli balomo baluti Merry Christmas!
yafuna byonna naye ayogera mu Zabbuli eya 23 ti nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ennaku ennyingi. Tewali wasanyusa nga mu nnyumba ya Mukama. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tutende. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tutende. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nti tugende tusinze. Essanyu bwe baŋŋamba nzendo tugende mu nnyumba ye. Essanyu bwe baŋŋamba nti tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nzendo tugende ku Kanani. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nzendo tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba mu nnyumba ye waliyo kuwona. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba sino tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe lindako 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 lindako. Wiiki eno yennyini sijjukira lunaku lwe nabuulira ne mbagamba nti omuntu abeerayo n'olunaku lwe ne lukya ku makya. Wali wajjukira enjiri eyo? Kati Susan Makula akyusizza n'agamba abadde amuwadde ennyumba yakusulamu. Naye ate Susan Makula ku nnyumba ze eziri ekyebando kuliko ez'amaduuka nga kubaako emiryango n'emmanju. Kati bw'awulidde nga waliwo amuwadde miliyoni ate nga n'omukyalo omumemba wa wano mukyala Jambo naye amwongeddeko $5,000. Kati Makula aga nti atwale eri eriko edduuka ng'ate eriko n'emmanju nga tasasula. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nti tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende wa Yesu. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nzino tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nzino tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nzino tugende mu nnyumba ye. Lindako nawulira essanyu bwe baŋŋamba nti tugende tusinze. Nali ndi awo nga neboye ne bantwala e Kanani ne ntuuka e Kanani nga mwana wa Kyamusa ne tugenderawo. Naawe jangu e Kanani. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba nti tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Watch this. Mwabatagenda mu nnyumba ya Mukama mulina ebizibu bingi. Mulina okujja wa Mukama kuba yalina obulamu yagaba bita. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende tusinze. Nawulira essanyu bwe baŋŋamba tugende mu nnyumba ye.
please mwena abatasaba Christmas mbayise ku Sunday mbayise ku Christmas muje mulabe omwana wa Katonda akola byamagero ngatwala mugalo trazabala muzirisa na ulire sanyu bebangamba tugene tusize na ulire sanyu bebangamba tugene mu nyumba ye na ulire sanyu bebangamba tugene tusize na ulire sanyu bebangamba tugene mu nyumba ye twasanga kugenda mu nyumba ya Mukama kwatomanya lunakusubana kukolera lolo mukazi yali tamanyi neba yagenda okutuuka ebyamagero byamulizera atule waka ebyamagero batijja kusanga waka tamulo ogende mu kanisa tamulo ogende mu kanani tamulo mwana tugende tusize nawulire essanyu we bangamba tugende mu nyumba ye nawulire essanyu we bangamba tugende tusize nawulire essanyu we bangamba tugende mu nyumba ye Ulira lindako mwami Mati yangambye tubadde twakufuna kapitu wa milioni 1.5 bajjajja na makula naye amongeddeko milioni 2.5 eryo edduuka lyatandise dda zibadde milioni 2.5 mukyala Jeni Nakachwa jangu wano mutuma n'abantu abakulu mukyala Jeni Nakachwa tufunye omukisa lwa bano tutwogera abantu basabiddewo mukyala neiba mukyamujikira mukyala neyi amongeddeko emitwalo 5 bwera obukadde busatu edduuka lya mama jjajja namakula teryatambudde dda baagala kulira yegwesi yegwe nei mukwano neidia Mukama yebazibwe leero guno mulundi gwakusatu nga nsabira ku Kanani naye ate guno olwaliro gunsumuludde byonna mpulira jjajja mulabanga maama mulabanga jjajja musumba Kanani sigenda kuvaawo. Wow. Nina show nga 3 Januari mu Theatre La Bonita. Ndi mukyala muzanyi wa mizannyo, ndi muwandiisi, ndi mutendesi. Waliwo oluyimba lutuyimbye nti saabisuubira. Saabisaanira. Bambuuza nti gwe owandiika. Saabisaanira. Ekyo kijja gye ndi saabisaanira. Mukama akufuula kyotalowooza. Mukama olunaku tugumiikirize. Buli omu alina olunaku lwe. Leero lwa jjajja. Enkya lulwo. Mubeereeyo nga 3 ku Theatre La Bonita omwaka nga gutandika mu mpagire. Oh my God. Mukama kitiwa nkiriza Mukama. Tava Kanani ku Kanani kwatagenda kukola ki?